waliwo omukazi yavuddeyo n'agamba ku by'ennyumba wamenye ennyumba ye wagikuba ku ttaka yagana okunzigulira ogwe kwakuba ennyumba yo ku ttaka nsawula nayiwa ku ttaka kati ogenda gizimba ddi kikomera kyenamenye nateerako tebakusibe nga ne asiba ekyayi kyenazimba nga basibira ekyayi kyenazimba yaloopye naye nja guwoza nagongumale totya biduduma kati ogenda zimbawo kalina ate olwedde baganye okugulira kati oyagala yingira lwampaka ozimbewo kalina nze anti simanyiirwa nze omusajja tamanyiirwa era oyaganira okuyingira nga omanyi kati yalinawo olukusa wuwe ogana okulingira nalamuwa ddembe ludde n'emyaka namuwasa mukyenda mukazi w'omukulu namuwasa ndi mumagye omwinamu abaana nonyinza okwetondera nenkuwa emmotoka nekulaba tanze nga wetondanga nnyo mukwetonda nze lwasa genda owetegeeza gundi zaffe zonna setonderanga kunaba tanziizo bagamba okumugulira emmotoka ali wetonda nawe nze lwasa bapadde ebifaananyi bali Canada kati mama waabwe ng'agamba kirwaki yabatutte mu nkukutu nga tagambye ate ate aŋŋambe ekinga naye teyansiibula ne mama yadduka buddusi mama yadduka buddusi kati oba tuuse Canada ebakusindikidde ebifaananyi bagambye bati ambu ffe ddali tudduse waka tugende bagamba mukole ebyetaagisa nobata mbaleka tobalinaako buzibu basigaddewo ko abakulu basigaddewo omu yakugulira emmotoka abo basajja bakulu mpise mwana muto abasajja bakulu balina maka gaabwe ate yagulira essimu bagambye era bagulira n'essimu omwana yakwibwamu essimu abo bonna balina amaka gaabwe